abatunyumyako mu bakyala baabwe be babeera baganja abaguze babeera kugula buganzi kwegula buganzi abaliwo season yeeyo abali bisala distage saawa eyo nga gwe oli ofuleeyo oweddeko atonagwako nno kiki lwaki banyumya babeera bagonjola nsonga kuba oli ajagamba nze binyigiriza binyigiriza njagala ebyebinzirusiza bwanaabikyusa nga nkomawo anti kakati olina okumanya nabikyusa nabimanya ntya however tukkirize marriage ebeere mu challenges nagambe ku ntandikwa teri yali 100% atuukiridde kitegeeza nti oluusi osanga ebintu ebyo byabayogera biba bituufu maybe abyogera mu kifo ekikyamu ate ye bw'abinyumya kati for instance bw'aba omusajja abadde mufumba emyaka 10 gufuuse na sitero mumanye ebyo obufumbi bibeera gufuuse sitero dina ali ku baana be balowooza alowooza mirimu aduka misinde omwami yagamba neddi nono ndowooza takyandabawo kati mu ngeri yonna bw'afuna ono maybe olumu tagenda direct nti gwenfunye ono kamunyumize olwobina nga bw'ali however mu mbeera ebeerabeerawo ng'afunye omuntu oyo ekisooka ekireeta ensobi okufuna omuntu oyo ekisooka ekikyamu okufuna omuntu oyo ideally kyandibadde nti obufumbo tebutambula bulungi waliwo ebinyigiriza tugenze wani okubyogerako waliwo senga gw'omanyi kale mu setting yenye eri official oyo senga abaayo naye setting etali official tubeera ffembi era obeereyo n'omuntu w'omukyala oyo gwawuliriramu so si mukwano gwa mwami ate mukwano gwamu ebiyinza okubeera ebirala ngamba omuntu w'omukyala gwamanyi oba omuntu abamanyi nti gwe mwandituuzizza n'oyogera ku bukyafu bwani bwamukyalawo n'abumanya kale mwabize mu muntu we oba omuntu abamanyiabo bakyamunikulugero lwennyini bwoba tomanyi kuzina zinira ewaka obuzibu bwe bujja nti abaami bano bwalabanga tebitambula bulungi awaka abasinga obungi alooza replacement ate n'aginyonyola bino byonna unfortunately replacement si nyingi nnyo buli gyayita era bwagifuna bwati bwe babwimyamu 1-2-3 ekiddako abakyala abo babisooka bwamulengera n'enveta eno oba n'amanya ate anyamuza abaami agambirawo tebakyekwekanya nnaomukyalatibayiga okwogera nina omukyala naye yantama kakati ono naye n'amuwa okutu bwamuwa okutu ogwa yakutamanaye egyo si miyaayo gyombi omuyaayo kuba tegugudekuyita miyaayo kubanga ono gwe babuulidde bamusanze maybe oluusi entandikwa yinza okutalooza nti alina omuntu nye bulaba omusajja alina emyaka 35 okweyongera era abaayewali oyagaddeko kyekibuuzo ekisoboka kati lwaki nze oli yabaddeki kakati mukyalawo kiki kakati bwe bamubuuza nti mukyalawo kiki eriyo abasajja abali sensible by the way nga bw'aba akwala omuwala oba omukyala emboozi yamukyala teyingira era teyandiyingiraddalamaashaz okugenda eri kikyamu naye bw'obanga emboozi ya mukyalawo n'abaana bo nebifa mu famire yo tobinyegako wakiripo naye nga gyebalikiraga nti omukyala abamunayengagyebali kubanga oyo manya ati amwaddeki naye balabika batono nnyo kubanga abawala nga babuuza bibuuzo anti nedda era ogeno kwanga musinye waakiri ngaayogeddeyo kamba oyina abaana bameka eriyo omwami nga ye polisa ye gwe tumanyi nti eriyo abasajja nga benzi nnyo naye nga ngakyokyo kike nga yekyonaye nga alina abakazi lukunkumuli n'abawala abakwana naye nga ye ekitekawo nti eno gyensula naye ate ngaeriyo olingagamba gye mumukwatire gyasula kakati kyembadde nkugamba nti okunyumya olumufu abakyala
abakyala abawala bakwanyi bebe encouraging ekintu ekyo. Namusima. Naye lwaki ate onfunye ate ngo ino mukyala natandika tanfumbira tangololera nze kuolaba wano nze neyoleza olaba gamba wewe afete bamwagala mama ya mugo wali wone buno technique esati jo yamba denga kakondo kaka kindo banenga kakondo ino mukyala kali kaina kuita wano bamuke mye tamanyi nti nagenda kotola kunanga ate mama wa atamanyi okugolola era dai wakabo ino mukyala takufako za basajja abo bo era it is very wrong. Na yo rumu one embere bawo kati nabya dressinga in a wrong forum okugenda kwono gwakwanye ate ye abalowoza justifying lwaki afuna robina kubanga anagamba ki nti oli mwagala yo kyefunefuna nawe alina okubaawo n'ensonga lwaki agamba ti naye olabika actually olaba agamba nti ni waliridda wanga saakulaba singa nakulaba bukyali singa gwe nasookerako enkwana y'abasajja yeminabwe manyawo yatandika olukulaba mu ofiisi ebyo byatandika ogenda omuwulira n'obuwala obwo obutototoga nze mukyala wange nno simwagala mukyala wange simwagala ye gwe walwawo naawe waliwa nakulitubiraanazaala kati embeera eyo yeereetera abaami kukola ki okusensula naye ate eri aboogera ebituufu dina eri aboogera ebikyamu mu butuufu ng'alimba byonna nga byagamba omuwala ono si bituufu asikiriza musikiriza agamba omukazi wange tamanyi kufumba nze ndabye ndya mu hoteeri bwe mba siridde wuwo kakati gwe n'ogwa mu masiga n'ofumba which is not bad naye nga mu butuufu bwakyo byonna byakugamba bya bulimba ekintu kyayagala kirala nnyo naye nno baabwe waliwo n'abantu abeegwako nga bombi omukyala n'ava eri kuba enkola eyo kati ngenda ngiraba mu bantu omwami mufumbo omukazi mufumbo ne bajja beegwako mbu bo baze kweraga ssanyu oli n'alyoka abotola ebyeri nono bwabotola ebyeno ne bafuuka nti emboozi eyo naye konsolinga buli omu panado wa munne kiki nno abantu kye bali nakyaza abasajja batwogerako which is very bad n'abakyala baatandikaogera ku basajja tekimalaako nze omusajja owange sijjukira lwe yampaayo wadde n'omutwalo mukodda kwegamba ono naye n'amanya ntiakatiabakyalaekibi kyaffe makyaza n'abasajja babigendamu abe ensonga z'ekisenge alagabo omukazi naye ndowooza abakazi babyogera abasajja basumulule waleti eno gyebafunyeabakazi tebagendayo ennyeri ewala ogenda okulaba ngaera aleeta waawo ekintu nno munnange mutabani wange yansabye ssente bwezitiwezitkyokatiyazimpaddenaawo kati oli teyazimpadde era bwonakola kiakyanika abakyala nabo batandikaogera ku nsonga z'ekisenge abatujaomuntu eyaŋŋamba bambi gayi ngaali very worried yabitegeera of course ng'omukyala yamusensula omusajja omukyala ayine byawaana eri ate eno byamanyire na tebiriiyo okunyumya ku munno kibi nnyo bwe nali nga tubuulirirwa mu kufumbiriganwa wano Reverend yatubuuza ekibuuzo nti bw'omala okwogera munzikirize muyite kalebule ng'omaze okulebula munno wadde nga by'oyogera bituufu ana nti wazze naye nga embeera eriwo egenda mulengeza bodda yeeka omutunulako olwo n'owulira nga okwagala kujja kukola kuti aba akyakuliko ye okitegeera kati buli lw'omala okulebula omuntu oli gwogamba nti ono ye munnange communication yewaka oba ogisse oba oyagala oba toyagala kubanga otandika okwepimira ebigambo ate kati byoyogera okitegeera otandika obipima kuba eri wamaze omugeya n'omwogerera buli kibi ate mukugeya okwo nze sirabayo omwami agamba nti awaana ku mukyala atamuwaniregwakwanaulira nagamba nti aa mukyala wange nno munnange yakikola bwati boogera bibi byokka bibi byeere dina teriyayoyade akalifeya boogera bibi byokka bibi byereere naye nedda nogamba osobola okubeera n'omuntu nga mubi yekka nasinario y'omuwambi ayina abakyala abasatu obakaliba avudde ewoono ajja ewa dina agamba naye nedda rubina afumba bulungi kati abatabogeddeeko bulungi
okuleka omwami omu gwe nali mmanyi omwami omuze gwe nali mmanyi yakikolako bw'ati one time mwami yali mukulu mukulu ddala nno yali mukulu ddala neyetikka ebokisi yenva naagijja ewamukyala mujja naagijja ewa nnamba bbiri naagitwala ewa nnamba emu n'amugamba ndeesa ennyama eno mujja we yagifumbye omanye bwe bafumba ennyama so kakati kyeyo kye nnali ndabyeko sinario ne ngamba lino liba jjoga ate babula bwanyumizaawe nina kye nzijukiddemu ebyo ebyokunyumya abajja n'abajja nina mukwano gwange yali annyumiza yalina omusajja ng'amwagala naye omusajja ng'amumanyi naye mufumbo omuwala nga si mufumbo kati omusajja ono n'agenda kuba n'ababiri n'afunayo omuntu gwe yalaba omulala ow'okusatu n'awulira ng'amwagala kati mukyala wa waka ategeera ono gwe bakafuna omupya amulumba ow'okusatu amulumba ndowooza bawanyisiganya seba omwami ono najja ewa nnamba bbiri n'amuloopera nnamba emu lwaki yalumbye jjukira ono mujja we ate amuloopera mujja we mu bufunza amutegeeza nina nyukaki ate lwaki mumuvumubwetukomawo nsaba twekube mu ttooki ng'abakyala ffe be boogeddeko oba be bageyeza kucwali mubalye bajja baffe bwetukomawo bwetuba nga otuuse mu mbeera efaanana bwetyo mazima ddala ebigambo bimaze okutambula bitambudde bikukomeddewo mulamu wanti agambye ate nga nokola otya